Wabaluse obutakanya wakati wabasuuza bawagira n'abawakanya tenda mu katale ke Nalukolongo ku leerwe ekisangibwa mu Lubaga Division. Kubange mbero jiraba tetwagala tenda. Abatakanya na tende eno bakedde kumacha kwekalakasa nga bawanise bipande nga balaga obutali bumativu bwabwe nga yekobanye n'abamu ku bakulembeze b'omukatale bone bakanya okubasolozaamu empooza abasubuzi gye bagamba nti ebalemeredde. Okufuna chayangala, kwaagala tenda. Omwami Nasiri agenda tendalinge kutaka lye wawe. Enolerwe y'abantu banaku abawansi. Nze kinkwatako, oba kiki oba kiki, tewali kumuwa sente tuyina ennaku yaffe yatuleta wano. Naye ate batugoba ku kasaza agayiro weyi abakati basubira abana. Ate nga bagala okutunda lebe, bifo bitunda kakadde. Nkolera nga akakafuko kadde. Kati nyo nkolera nga. Nze nga ku lwange sijagala. Kuba tuli bakazi banaku abeeyiyo weyi abasajja batusuulira abaana. Wano we batandikidde okuyisiŋŋanya ebisongovu nga ne poliisi okuva mu kabaawo ekulembeddwamu osi w'ebikwekweto Douglas Onyoka wetuukidde okugezaako okubakkakkanya naye n'eremererwa era nayo ne bagizingiramu. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.